Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako nako lwaleero njagala tulabe enfumba gy'ofumba mu caayi oyo omukalu ng'omutaddeko ebirungo olw'ensonga nti waliwo wano yaŋŋambye tuli wafumba caayi oyo omukalu n'amusaako omudalasini n'ebirala nti abeera awunya ng'eddagala. Njagadde nkulage enfumba gyonna omufumbamu ajja kuwunyira ddala bulungi akawoowo. Nfuna nga ze nfunye cloves, nfunye ebirungo ebyo eby'enjawulo byengenda okuteeka mu caayi oyo omukalu. Nfunye cloves nga bw'oziraba, cloves ezo obeera olina ozisekulasekula. Ofune n'entangawuuzi, nfunye entangawuuzi nga bw'olaba, nenfuna n'omudalasini, nfunye ogw'obuti n'engattako n'ebikoola omudalasini. Kati caayi yuuyo nze mufumbidde mu sefuliya, mutadde ku sitoovu nga bw'olaba. Kati teekako amazzi aga caayi gabikkeko galeke gatokote. Kati we gatandika okutokota leeta ebirungo byaffe bino. Nze nfunye omudalasini ne cloves n'entangawuuzi. Kati caayi waatokota nga bw'olaba amazzi ago we gatokota, teekamu ebirungo ebyo nga gasoose ne gatokota. Ekyo kikulu nnyo. Tobiteekamu wano nga tannatokota, wabula asooka atokote nga bw'olaba. Amazzi ago we gatokota awiiwamu ebirungo ebyo. Bw'omala okuteekamu ebirungo bino tosooka kuteekamu majaani, nedda. Just soosaamu ebirungo ebyo bikkako. Bw'atokota n'olaba ng'abimba ayagala kuyiika, osobola okubeera ng'omubikkulako nga bw'olaba. Yamanyi okugira ekyovu singa oteekamu ebirungo ebyo. Kati mubikkuleko katini abeere asigale ng'atokotera ddala. Muleke atokote. Awo tagenda kuwunya kiso kyonna. Kati gira ekiseera ng'onaatera omuggyako, teekamu amajaani singa oba oyagadde omutabulira awo amajaani, beera ng'oteekako amajaani nga bw'olaba. Bw'oba toyagala mutabulira awo ojja gateekerako ku kikopo. Naye nze nkulaze nti byonna osobola obbissaamu caayi oyo n'atawunya kisu kibi, wabula n'awunya buwunya akawoowo akalungi akaleeta n'enjuki ng'olaba awo ng'atokota n'aleeta enjuki n'etandika okubeera nga zeetalira awo caayi w'oli mmufumbira. Kati awo ayidde. Amajaani gano gateekemu ng'onaatera omuggyako. Okitegeera? Kati awo amaze okujja, teeka mu fulasika, musengejje bulungi, omuteeke mu fulasika, oteekeko ne mu kikopo nga bw'olaba. Caayi tagenda kuwunya kisu kyonna. Ebiseera ebisinga ekyetera caayi oyo okuwunya ogusu kiva ku nfumba gy'oba omufumbyemu. Abasinga muteekamu ebirungo nga mwakateekako caayi oyo ne bitokota ne bituuka okuva mu kawoowo ne bitandika okuwunya ekisu ekitali kirungi ne biba ng'eddagala. Kyova olaba nti naawe waŋŋambye nti buli lw'ofumba caayi n'omuteekako ebirungo omudalasini nti awunya ng'eddagala. Kola bw'otyo, mufumbe bw'otyo, tagenda kuwunya kisu kibi, agenda kuwunya buwunya kawoowo akalungi, agenda kubeera muwoomu caayi oyo omukalu. Okuggyako n'ekirala kye njagala obbabuliramu abafumba caayi, oba oli wa wooteeri oba oli wa kufumbira waka, bw'oba wafumbye caayi tugeze olwaleero n'asigala mu bbinika oba mu fulasika, caayi oyo waba asigaddemu totoopingako butoopinzi, ebyo biyiwe. Teekamu amazzi amapya, bbinika eyo gyoze bulungi, teekamu amazzi amapya, teekako caayi omupya. Caayi oyo aba asuzeemu, oyo aba akyusizza empunya, aba akyusizza empulikika gy'oba omunywamu, engeri gy'oba omuwuliramu ku lulimi. N'olwekyo caayi oyo abeera omuwulu, si mulungi kumugattamu mazzi mapya ate n'obeera ng'omufumba. Bw'otyo bw'oba ofumba caayi oyo omukalu, teekako ebirungo nga bw'olaba, ebiteekeko nga bwe mbitaddeko, caayi agenda kubeera caayi mulungi nnyo, agenda kubeera caayi muwoomu, agenda kuwunya akawoowo akalungi. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.